Enkya ya leero emirimu gisannyaladde mu basuubuzi abakulira ku kizimbe kya container village okulaba Bawannyondo ba Kkooti okukeera okubagalira ekizimbe n'okunona emmaali yaabwe. Bawannyondo okuva mu Kkooti yawatts business associates nga bayambibwa ko polisi ya CPS bawaliriza abasuubuzi okufulumya ebintu byabwe mu bwangu nga bwe basaako ekkufulu n'okubagobamu. Kkooti abaawaaba mwe muli eno mukasuka bintu mu bikasuke kale bikasuke nebo ba Kkooti bloka bikasuke. Kino kivudde ku nkaana z'obwannannyini ku kizimbe kino ezimaze omwaka gw'omwaka tugw'omugagga nkadde omwezi gwa nawo okubasuubuza abakikoleramu okuli abakyala tebakanya maguleti n'ekiza teeza amatovo nga baludde nga bali mu Kkooti. Bakira suzi bafulumye ebintu byabwe era abafumba emmere abakedde kufumba eyonoonese. Abasuubuzi bafulumiridde ekyobutabaawo okulabula kwonna nga n'embeera mwe bagobedde si ya bunto. Bantu basoose ne babagamba mwetegeke mujjemu ebintu bawaayo ennaku ne batabagula bukwizi bafiiriza mirimu gyabwe baboonoonedde ssente nnyingi. Singa batwaddeyo atiisa olunaku lumu ne tuesooti era kubaati tebasoodde yadde otuwa olunaku wawula basuka bintu yatusegeera. Mafia Sebwatukavubo ne Brenda Mali bakusakidde guli ino ku Bukedde TV.